Abalunji abali ku HK Media olunaku olwaleero tuli wane wahaja Dr. Kuluthum Gumisiriza mbakyala abakyala bayita ab'omugenzi Isma Olaxes oba abajjajja Ichuli. Ng'ekibiina kino kyakolebwa jjajja Ichuli omugenzi Allah amwekiwumula eky'emirembe n'omukyala ajja Dr. Kuluthum Gumisiriza okulaba nti abakyala bano kibeerabirira basobole okuba nga bamirira eddagala mu budde beebeezaawo basobole n'okubeezaawo abaana baabwe. Pozo onyako raleero gwe mukolo ogutongoza ekibiina kino bafumbye emmere nyingi nnyonyini ddala ate okusobola okulaba nti banyumyamuko ne begeyamuko ng'abakyala. Omu ku bakyala abenyimiridde nabo wano ye omu ku bakyala ab'ekibiina kino nsanyusa okulaba mami. Kale nnyabo kulungi nnyabo nange nsanyusa okubalaba. Kale nnyabo mwebale kumira ddagala. Amina nnyabo. Kati gwe Obulwadde omaze nabo bbanga ki? Emyaka 10. Labiridde bulungi nga najja Kuluthum olwo bakamere nga mpeerezaayo nga nkubayo kasimu mpeereza sibulwa kubanga ndi najja Kuluthum wamu ne Nalongo sibulwa kyakulya kubanga mbeerewo mbeere eddagala mbeere n'abaana kuba nasigaza abaana nga bato naye mbakozeza mu mbeera eyo yonna gye tuyitamu wano mu Bwaise nga tuli najja Kuluthum ne Nalongo. Kati gw'oli mufumbo? Nedda, aze yafa. Mu bufumbo, mwami wange yafa. Yabuleeta. Kati bwe yabukukwasa yakubuulira nti akusiiza? Teyambuulira. Naawe tewategeera? Teyategeera, namala okwekebeza. Naye teyategeera? Naye teyategeera. Oba ye yamanya n'ayeera? Kati awo simanyi. Baye yamanya simanyi. Bwakeera ku makya? Ngeera ku makya, yanaafa. Nitugenda tumuziika eyo busiika. Obulwadde bwamukwata butya? Nalwawo kale ngalumizibwa naye nga nze simanyi guyita musujja gwaki ogwansiri gwa bulijjo ebumunyiikirira bumunyiikirira temwagendako mbasawo nti bamuloze tetwagendako tetwakuluka kweyoleba naafa nitugere tumuziike busiika bbanga ki bukyanga afa myaka 10 liweze emyaka 10 kati abaana bo benkana ba abaana bange era bawezezza emyaka 12, 13, 15 kubona tekuliko mulwadde Katonda yasaasira bo balamu kiki okubiriza abakyala abali eyo bakyala banna abali mu mbeera gy'olimu kubanga abakyala ennaku zino kyebakyagala kumira ddagala abakyala mbakubiriza bannange mbakubiriza mumire eddagala tebaagala kumira ddagala waliwo bannange benkubiriza ndiba naye wamize nerabidde sawa zituuse kamire kamire naye nno sennalya n'okwatayo olukyolina n'omugamba genda ogula katonda ne capati omire eddagala bambi abamu tebamira lwa nsonga baba tebalina busobozi obw'okulya lino libayisa bubi naye bw'oba tolidde liyisa bubi nnyo nimala kufuna kyakulya nosooka omira eddagala onoobeera bulungi bukyanga otandika okumira eddagala wali ozeemu Obulwadde ne bukubako kundiri nedda kubanga nimirira mu budde nkola emirimu kati gwe okola mulimu ki siika byakulya byakulya mandazi ne sumbusa abalekola singa omulimu oguteeka ku leve endala n'osiikira n'ab'amasomero eyo mu kantiini n'obatwala nti sirina kapito kapito kyekizibu kyo waneno kapito tomanya ku mukutu bayinza okuwa nange abandaba otibi nsaba kapito nina abaana nina n'abuzzukulu naye nga nsiika mandazi na sumbusa ne wemba neyongeddemu ku kapito nyongera oyinza n'okusiikira amasomero kubambi birina mu experience kubambi ruddemu nina experience ya mandazi nsumbusa ne kapito sirina ojja kufuna tofaayo kapito abawa sente nga meka mitwalo nga ana
Mwiku anga chidumala chabutu. Chino kumine tano. Kato ni yengano. Eri munga mkumi. Kati au kapito ya singila dalobu kurukunze. Kawo wabeyi. Aina ya duka. Muli mwabantu wabanda beyongo ina wholesale. Oine duka usok tuwa chidumala chabutu. Usok tuwa ye kateni yengano. Netuji katoni. Jise kateni. Katoni. Netujiletera omukyalo ono ate naso okubanga we nga yeeyimirizaawo kale oluvannyuma genda kumpako ku namba y'essimu tusigale nga tulinta okubanga nyongera okukyekingakokutegwe mu bakyala banno gwoze ku muzina yesitukira yafuna si bwe kiri jona abakyala bonna abali waneeno balwadde si bwe kiri naye mwekolamu omulimu okubeera nti no mwekubiriza okumira eddagala okwebeezaawo okulaba nti no famire zammwe zitambulawo okukola Chiche mwali yagadde government bakwatiseko omukono mwenga abakyala b'omu Bokasa. Chitwandi yagadde government etukwasizeeko omukono. Kwe buyambi, obutuyamba mmere, ebyokukozesa, eddagala oyinza okugenda mu ddagala oyinza okugenda tediri, otediri, ona era ne bakuwa olunaku ndabirira n'olifuna. Naye yagala government etuyambe, etuwe ku kapito, tetulina kye tukola tujje mu ssente. Tubere nga tweyimirizaawo kubanga tuli bakozi tukola obulimu bwaffe obutonotono naye busobola okukola naye bwe tuba nga tufunye kapito fena abakyala tusobola okubeerawo ne tumira eddagala Bana imwe bale nyo kutulaba, mwe bale nyo kutugoberera bagada wafaba Platinum Wellness Spa batekamo msaya kula banga sheta mbla bulungi atenga bano bakola steam bakola massage bakola facials Baina jacuzzi mwabachara couples mugendeyo munyumira ku jacuzzi yabwe boza tene sauna bagana faba global links limited bano bakutsubulira ebintu okubije india gababileta mu uganda ayagala medical equipments ayagala eddagala mwabagenda okubalongosa tomanyi wotandikira airport pickups from within india basobola bikoera ko blambala bane bomo ine chinshona chiyagala okusubula ngo chijam india basokubera nga bakuyambako any information gave am india basokubanga bakuyambako bakubireko ku namba esimu jawa manga baje kubera bakola ko blambala bagenda fa ba roast coffee academy bakafulu mukubangula bana baristas abamanyi nga bano be bateka mu msayo kulabanga show eyongera okubanyumirwa neyanzanyo bakwano yenze Hadija Chigozi HK Media subscribing I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.